Ono ava okubikka oba enswa azisse wano w'omutegeerera kuba okumugamba ebigambo ebyo asekamu oba addamu nti kulya. Wano ng'otegeera nti mu mugugu gw'ebikunta gwe yeetisse enswa mweziri, olwo nga okuba olubuto. Naye bw'aba tasse n'omala omugamba nti buswagu, agenda okulaba ng'atogojjera nti neerekera, olwo naawe muli onyiikaala. Wano katugambe nti munnaffe ono ava okubikka enswa azisse nnyo, oluba okutuuka ng'omugugu agukuba awo beddu. Omwo nno mwe muba enswa, naye oluusi enswa bw'eba okumpi n'awaka, omubisi bw'amala okuyoolamu ezimu mu nvubo aziwa abaana ne bazitwala eka. Olw'engeri eyo omugugu gwe tebagujjumbira, kwaba bamanyi nti enswa zaatuuse ddeeka. Naye era ekya buswagu bakimufuuwa. Bw'amala okusuula eggugu lye bw'atyo atuula awo, anti olwo aba akooye bulala. Oluusi abasinga mu kiseera nga kino batera okunywa olwendo lw'amazzi, kuba enkalamata eba ebali bubi ddala. Gwe kale essana ly'olunaku lwonna liba libaayukyezza dda. Mu kiseera kino eyabisse enswa bw'aba tannalya, bamuleetera emmere n'alya. Enswa bw'eba okumpi n'awaka, omubisi bagimutwalira n'agiriira eyo. Naye kati n'Abaganda bakimanyi bulungi nti omugano bwe gubaawo tebafumba ntula ku mmere. Abantu batandika okuleeta ensoggo, ebbakuli, ebibya balyoke beefuniremu enswa. Awo eyabisse n'alyoka alaba ettu n'alisumulula n'atandika okubagabira. Ekyayi ekirimu omunnyo wano tekibulawo, kuba ennaka ennunge omunnyo obuwoomiggero. Naye abamu baziriira awo nga temuli munnyo. Omunnyo ogw'ekisula gwe gusinga okuziwoomesa. Wano era oyo aba agabye enswa, kuba kwo okugaba omuntu yenna asobola era ayinza okugaba, si mulimu gwa mubisi yekka. Afunya ensoggo n'agenda ng'asibamu enswa nga bw'aba alabye, n'aweerezaamu ab'omulirwano aba ab'emikwano gye emirala. Nabo ne balyako, anti bayinza okuba nga tebaagenze kubikka, oba nti baagenze naye ezaabwe ne zigaana okubuuka. Ono bw'aweereza munne, ate ye munne olulala ye alimuweereza. Enswa eziba zisigaddewo ziwanikibwa ku lusuubo oba okufumbibwa. Bwe ziba ennyingi bayawulamu entonotono ne bagenda nga bazissa mu nsoggo ne baziwanika ku lusuubo, n'okusingira ddala awali ekyoto. Zino enkeera ziwooma nnyo era tuziyita za kavunduvundu. Ndowooza kino kikuvugira bubi, naye zo enswa tezibwa nvundu. Ye Omuganda olw'okulaba nti zeenyigiriza ne zisinga obungi ne zibulwa amaanyi, aziyita za kavunduvundu. Zino nno ziwooma nnyo enkeera. Bwe ziyimba n'otunnyo otuba tulungiddwamu, bw'ozissa mu ttama n'owulira muli ng'amalusu gakwesomba olw'eddekende, obwo bwonna nno buba buwoomi. Enswa eziba zisigaddewo zo zifumbibwa. Bwe ziba ku kyoto akasana bwe kaba kaaka, ziteekebwa ku kikunta ne zaanikibwa ku katandaalo. Oluusi bwe wataba katandaalo bazissa wansi olwaniko we ziri ne balwetoolooza emmuli y'ensimbe mu ttaka, nga ku mmuli kuno balezeeko olutuula oba akatimba. Bwe kitaba ekyo balaba ku lusenke oluwanvu ne balimawo ekibangirizi, ate ne baalirira ekikunta mu kibangirizi muno, enswa ne zaanikibwawo. Era byonna bikolebwa lwa kutiisa nkoko kuzirya. Ate naye era n'ez'oku katandaalo oluusi obunyonyi ng'enkazalujja buzitya. N'ezo ez'omu lusenke eminya gitera okuzisomba, naye anti tegimalaawo. Oluusi omwana oba abaana basindikibwa
ku luwaniko okukuuma abalabe abo. Bwe zikala zireetebwa mu kibbo. Omuntu amanyi obulungi okuwewa n'aziwewa. Asooka kuddira ngalo ze n'agenda nga akuyeeya mu kibbo. Oluusi akozesa olulagala oluba lukozesebwako edda mu mirimu gy'okufumba, kale n'akuyeezesa olwo. Kino akikola kumala byoya ku nswa. Bw'amala awo n'atandika okuzifuuwamu ebyoya ebyo oluggwamu enswa ezisigala mu kibbo ezitaliko byoya ate nga nkalu. Mu lulimi lwaffe olw'ennaka tuziyita bwangule. Obwangule buwooma nnyo okuwema, naddala bw'oba ova kulima ng'onywa kacaayi ako. Enswa zino bwe bazijja mu kkubo ziterekebwa mu kireku ekiyonjo ne kisaanikirwako bulungi ku mimwa, ne kiteekebwa ku kibanyi. Era wano okwegendereza kuteekwa kuba kungi, kuba singa ekireku kino okiteeka mu kifo ekinnyogoga, enswa zirumbibwa obuwuka nga nsalabinjagire, oluvannyuma ne ziwumba. Zirumbibwa obuwuka nga nsalabinjangire, oluvannyuma ne ziwumba. Naye ku kibanyi obuwuka buno butyako ebbugumu. Oluusi enswa ziyinza okusibibwa mu lutala olw'ebyayi ne ziwanikibwa mu lusuubo, naddala awabeera ekyoto, olw'ensonga gy'ova okutegeera. Enswa ez'engeri eno ziyamba nnyo ku maluma, anti otoolako katonotono n'osekula n'ossa mu kinyeebwa, olwo n'olyoka owulira ennoga bw'eyita mu ndago. Oluusi owemako ku caayi oba owaako abagenyi bo bw'obanga tolina mmwanyi ng'empisa bw'eri. Munnange nno nga nkubuulira omugaso gw'ennaka. Enswa zino era zituyamba mu ngeri endala, anti bwe zibeera watera okumerawo obutiko obuyitibwa obunnakannaka. Na buno amaluma bugalwanako nnyo. Naye waliwo kimu kye njagala okusembyayo ku nswa ennaka, ekyo eky'okusenguka. Okusenguka kwazo kwa ngeri nkumu. Waliwo obuwuka obwo bwe bayita nnabe, tebuzirabako kuzigoba. Butuuka nga bugikuba nga bulya enkuyege zonna. Enswa ne nnamunswa kabaka waazo nga naye bumulya. Ate nno munnange eggwanga eritaliimu kabaka litereera wa? Awo tugamba nti efuluse. Ate nategeezebwa nti waliwo abazigu abakozesa emmimbiri ne bagoba enswa za bannaabwe. Bakozesa emmimbiri eyitibwa fululabiswa. Mbu wagiteeka mu liiso ly'enswa ate munnange oddayo ogibikka. Bule, bano bantu babi nnyo. Ate waliwo abalala yo enswa ne bweba eyiye agissaamu omwesuulo n'agitta n'agimaliramu olunaku lumu lwokka. Bano nno nabo abayita kawenkene. Nga sinaba kufundikira mboozi yange efa ku nswa zino ennaka, ate kannandagye n'oluboozi olufa ku butiko bwazo. Nze nkakasa nti kumpi buli muntu amanyi ekintu ekiyitibwa akatiko. N'abaana abato obutiko babumanyi, mpozi okuggyako amabujje. Mu ssuula ennamba mu kitabo kyange kino nja kunnyonnyola mu matobotobo engeri obutiko gye butondebwamu. Naye kati katutandike okubwetegereza nga bukulu. Mpozi tunaafuuka nga bbumbuzi azaala abakulu. Akatiko ak'enswa ennaka kayitibwa akannakannaka. Obuba obungi buba bunnakannaka, anti erinnya oliwulira liva mu nnaka ne litumbiira. Obutiko obunnakannaka bumera buli wantu, naddala mu bitundu ebirimu enswa ennaka. Enswa bw'eba
yabuutikira nga wano ne wayitawo ennaku ng'emaze okubuuka olwo obutiko butandika okumera wonna awaabuukira enswa era ne mu bbanga eritali lyeyo omanyi enkuyege z'enswa ennaka ezitambuza ebintu ebivaamu obutiko ziyita mu miwulikwa gye gisima mu ttaka ne zibuna wano ne wali. Akatiko kennyini we kafa kenkana kalina ebitundu ebyenkalakalira bibiri, omukonda era n'ekitundu ekyawaggulu ekiyitibwa ekisaanikizo oba enkuufiira. Omukonda kanguyita empagi ewaniridde ekisaanikizo oba ekisaanikizo oba ensaanikizo. Buli katiko kaba n'omukonda gumu, kyova owulira abantu nga bafuma omu n'agamba nti nina mukazi wange yazimba ennyumba ye n'ateekamu empagi emu, omulala n'addamu nti katiko, olwo ng'akisse. Emikonda gy'obutiko obunnakannaka giviira ddala wansi mu miwulukwa enkuyege gye zisima mu ttaka, kuba emituuli gino gye gibaamu ebintu byennyini ebivaamu obutiko. Obwo nno buyitibwa byo. Lindako ojja kubisanga edda. Obunnakannaka bwe buba bumera okuva mu ttaka buba buli kumpi okutuuka ebweru ne buyasa ettaka mpozi ng'ettutu bwe likola. Wayita ebbanga ttono ne bututunikira ddala okuva mu ttaka ng'olwo olukuula kutuuse oba okukuula awo nga kutuuse. Akatiko kennyini akannakannaka kafaanana bwe kati. Omukonda gwako guba mweru tukutuku. Omukonda bwe guwanvuwa ne gulyoka guwanirira ensaanikizo gye wategeddeko edda. Ensaanikizo kungulu eba myufumyufu ate nga munda njeru. Munda kagenda keeyawulayawulamu obutundutundu obufaananako n'empapula z'ekitabo. Emirundi mingi abaana abato bazannya nnyo nga beefaanaanyiriza okuba nti babikula bitabo, olwo nno nga babikula butiko. Munda mu buntu buno muba mwagalwa okwekenneenya ennyo kuba emirundi mingi obuntu buno buyingiramu nnyo obuwuka ng'envunyu, n'olwekyo bw'otekkaanya olya kazambi mungi nnyo. Obunnakannaka bulabika bulungi naddala bwe buba ebivumbo nga bikuze bulungi. Obutiko buno butera nnyo okumera mu bisambu, mu nsiko entangaavu, ku mabbali g'amakubo era ne mu nsuku. Oluusi ne mu bisenyi bumeramu, naye byabadde biseera byabwo era nga byabadde biseera byabwo abantu bakeera ku nkya ne batandika okubunoonya mu ttale. Obutiko buno busanyusa okukuula naddala ddunda bwakuwa n'osanga bungi ate nga buli wamu. Obutafaanana na butiko bulala, buno oli bw'abufuna oludda eka ng'abufumba era ng'abulya, naye obulala babutereka ne bumala ebibamba nga bw'onoolaba. Amasaza g'e Buganda agasinga okumeramu obutiko buno ye Bulemeezi ne Ssingo.